ebyenjigiriza gwe musinje gwe nga kwetambulize emirimu gyalyo nga singa biba byakibo gwe emirimu mingi egigootaana kyokka buli ebbanga bwe ligenda liyita ebintu bingi ebikyuka ng'obaolyawo kyekyatidde ekitonge kyebulanza kuteekateekera ebyensoma mu ggwanga kinational culture development center okuvaayo n'ennongoosezi empya enaagwera mu kusoma mu bina bya sine eyokutaano eyomukaaga onawo basobola okutambula n'omulembe muzimu ku nnongoosezi ateddwa ekitongole kino mulimu omuyizi aba agudde essomero mu bigezo ebyakabizo mu sine eyomukaaga obutabalwa ng'agudde nga bwe kiri kati wabula agenda kubaayo bw'omukisa omulala okuddamu essomo eryo lyaba agudde bano bannabyanjigiriza basanyukidde ennongoosereza eno kize mu mutima mulungi okulaba nti bw'oba okoze exams n'obeera mu ne subjects nga toziyise bulungi oyinza okuweebwa akagisa nti oziddemu naye bw'esuuka mu myaka etaano awo chansi yo eba eweddeyo olundi lw'okukikomyawo wali omwana bw'aba abadde agudde nga buli omu abeera akitwala nti omwana agudde naye nga yagudde pepe etya emu agudde era ng'omwana naye kennyini muli abeera takyewulirako miki mirembe n'amanya nti abaana bamu we bagga oba pepe eyo neegaana alowooza ensi eba ekomi naye wano webakwongerayoko ku chansi eyokukireeta osobola okwetereeza ferbert baguma nga ye ssente w'ekibiina ekigatta abasomesa mu ggwanga ekya unato asabye gavumenti bweba eyagala enteekateeka eno okutambula obulungi bagiteekemu ensimbi ezeetaagisa wamu n'okusomesa buli gwe kikwatako okutegeera ennongoseeza zino kubanga n'ezaakola mu bibiina ebya wansi abamu ku bazadde na guno gwaka tebannazitegeera bulungi gavumenti erina okuseetinga ssente aside okulaba nti implementation tegwagwana kubanga bwegwagwana ate kintu kipya ate ebikozeso tebiriiwo ate abasomesa tobayise mu training bulungi oyinza okubyonoona abayizi bakafiiramu wabula bazzeo okubaganya empawa ku myaka etaano miyizi gy'alina okukozesa okumaliza siniya omukaaga obulungi naddala ng'agudde olupapula olumu ng'anakulya ebyenjigiriza ku nsonda ya kika ya college nakiwola olwekyo agamba nti lwaki lijjidde ku myaka ena kyokka baguma agamba nti girina buzibu bandimuwaddeyo kale chansi ne weyandibadde nga ya mwaka gumu oba ebiri azini okwongera ku kiri ebiri negiryoka gifuuka emyaka emeka esatu ne bamuwa n'asobola okubeera nga n'ekibuzo kino kyabagenza okuddamu nga ye omuntu kikola ki wabawo okukwatagana mu pepe eri gye yagwa then neero ebbanga eryo naye kyabadde nennyo eramu ebigezo biri by'otaakola bulungi tekiri nti kati elevo egenda kuva ku myaka ebiri etuuke ku myaka etaano neda kyakulaga nti bw'oba oyagala okuddamu subjects z'otaakola bulungi olina chansi mu myaka egyo etaano okulaba nti obikoze n'otuuka w'oyagala mu ngeri emu mu nnongoosezi aleeteddwa mulimu ekyokujja essomo lya jeno pepe eribadde likolebwa abayizi bonna bino lyakusikizibwa n'amasomo ng'ag'ebyemikono oba ag'ebyobusuubuzi ngano bannabyanjigiriza bakiwagidde bwe tujjawo general paper ne bateekawo subject endala kiba kyetaagisa nti subject eyo yakuyamba mu subjects ziri esatu kubanga biteekwa okubeera nga bikwatagana wadde ng'enkola eno bannabyanjigiriza bajaniriza naye waliwo ebibuuzo bingi ebikyabeetakuza emitwe buno bw'anaaba nga katugambe biology amugudde biology oyo ng'amugudde bw'anaaba akomawo okuddamu pepe eyo nga bwe bagambye anaddamu okusasula ssente za registration oba tunaafuna okuyambibwako ekirala omuyizi ono bw'anaabazze ng'akomyewo akomawo okusoma biology oyo yeka gwagudde gwagenda okukomawo okusoma yagenda nga omujja gy'abeera ali ajje nga mu kilaasi asome bino ebijjidde nga abayizi abali mu bibiina ebya wansi ku mutendera gwa siniya baatandikadde ensoma empya omuli okuteeka enyesera ku masomo g'omu mutwe ng'obaolyawo be bamu ku be baagala batandike ennongoosereza zino mu mwaka 2025 nga bayingidde omutendero gwa waggulu Haruna Luwangula Delta TV Amasokolomo.